Toyinza kulabayo kojjawo omulembe omusibira mu bbwa lwaliyo olina ebbwa olinaalirinnyamu ne lisigala nga litonya terinnawona guno omulembe gwe tulimu mu guta bw'osuula obubonero bw'oguta aivendikito Kiwanuka eyali omulamuzi yabula buzi mwemukyawoza saabasumba twalina aibishop lumu bamukuba amasasi mu kamwa bamuteera gonya ne zimulya Land Rover antilubale yatambulanga ekiro erimu abatemu bana baalinga bambadde byeru era nge basangako jangoni toliddemu kumulaba ndeeta oluyimba lwagatta abanayinki n'abapiganaja baali mu nsiko kubanga olutalo lw'omu nsiko tebalwanibwa basirikale bokka n'abanayinki n'abanunuzi oluyimba lugamba kazingumu oluvannyuma mbatale wa Amin kazingumu tunaifanya na wananchi wenyewe adui tulimpiga muondosha Uganda ebiseera ebyo byali biyima Museveni abonaabona naye kati mulya bulungi mwebakati ne muvuma kazingumu aifanya awananchi wenyewe adui tulimpiga muondosha Uganda kazi ngumu tunaifanya awananchi wenyewe adui tulimpiga muondosha Uganda tulimpiga Sentou tulimpiga Kapeka tulimpiga adui tumufukuza Uganda na balaba abacholi senabalaba abalamu bashinanga batya kandoya sibangaba kandoya kazi ngumu I want to eat you. Mwani ndoleza mpale zange ezo munda chanyiza nyo Nyerere mukasera ko Nyerere kambalage ya yali apulia African Union langa ine chibina chibaita chama cha mapinduzi ya setinga saba saba ekagera saba saba ya kubanga nyo minyane jivawa asimu mabatu nejizirike mwani